Bajunga bazigineyo Sewekubi yasiginaze Kinanda muzigimu Otambuza kwene buno musayi Sebandabanga omulwanyi Oyo atalina pulani Omuziza watisiwe ndowooza Nze sikyalowooza Kineze okusemba Ab'emikwano nga bambuuza Enganda bambuuza Aliwo yakusemba Nkulaba kyenkona Kinenda muzigimu Ndi bulungi sirina mutawaana, ndi wano, ndi mu rehearsals, tufunyemu ka break, twetegekera kivvulu kubanga twagala okukola special delivery. Twagala abantu tubawe kye batusuubiramu ate nga twandiyagadde nnyo singa kisoboka n'okubawa ekyensusso ku kye batusuubiramu. Tetwagala kubawa kye batasuubira, twagala wabula kye basuubira oba okusingawo. Tugezaako naffe okwekuŋŋaanya tulabe nga tudelivaringa bulungi nnyo nnyo nnyo. Yeah. Suubira music. Suubira music. Obuyimba bw'obadde owuliriza eyo ku CD, bw'obadde owuliriza ku YouTube, jangu obulabeko live. Jangu ofune ku cool session ya music. Nakola natuukiriza obuvunaanyizibwa bwange nga bw'olaba tuyimba ffe. Kyokka abantu batumalamu amaanyi. Mwami Kivumbi n'ayita mu munywanyi wange n'antwala eyo e Butambala. Ne mmala okukola nadda mu naaga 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 nalina ewalala gye ndaga ne nziruka. Naye buli lwe ndaba omwami oyo ku TV ekifaananyi ekyo kinzija ne ŋŋamba ye omusajja ono alowooza ndi ffala. Kibi nnyo nnyo mu nsi okuba n'omuntu ng'omanyi mukwano gwo nnyo kuba si enemy wange n'akufuula ffala. Mu bino ebyensi nga w'obimanyi era nga w'obiraba n'akufuula ffala. Sirina budde obwo, sirina budde obwo. Mba nina okujjukiza just abandaba ku olwo nti mwandaba naye munnange okuva olwo tugenda mu myaka kati tuddayo mu campaign. Wezirwayo zeerabirwa bwerabirwa tezimultiplyinga. Nze omu ku bantu abeerabira ebbanja, mutima mulungi ne nsigala kulyogerako. Lwaki? Neewala nnyo abaana bange okolagana ne be nali mmanja. Abantu abo tebaba basasuze, bajja balyazaamaanya mu maaso eyo.